tuina teams zezi qualify inze, tuina teams zisofa 13 eza Uganda Premier League. Kyokka tujjukira nti tuinayo emipiira ebiri egitannaba kuzannyibwa, omupiira ogu-involvinga Viper Sports Club ne Villa Sports Club olw'okuba abasambi baabwe bali mu National Team Engagement, egyo emipiira gikyali at hand naye twamaze dda okufulumya fixture yaazo. Nolwekyo tuina ttiimu 13 okuva mu Uganda Premier League as of now, tuina ttiimu 6 eza Big League out of 11, tuina ttiimu 10 eza third division, tuinayo ne ttiimu emu eya fourth division. Ttiimu zizonna tuzitadde wamu mu kasero mwe tugenda okukolera draws zaffe. Nolwekyo ttiimu esooka okukwatibwa kiba kitegeeza ettiimu eri awaka. Buli ttiimu gye basooka ku bbiri okukwata, the first team to be picked is the hosting team.